Oli ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amanya nze sigaba mu Richard. Mbagala nnyo enaje musinzira okubanga mugoberera. Musalo omubiri. Musalo omugejjo. Wewale endwadde ez'enjawulo. High blood pressure, sukaali. Abaami omugejjo nagwo okumaliramu ddala amaanyi. Buli bwobanga wakatandika omuzannyo bw'oti n'otuuya n'ebintu ebyo tobikkiriza. Sala weight. Kale. Kati kaakati awaliwo omwami omu agezezzaako okusika emundu ku musirikale era bwe batyo ne bamwambaza ebyasi. Kati nonno omwami ng'amannya ge abadde ategerekeseeko aga Ngota Vincent. Ono ng'abadde mutuuze mu bitundu byeyo Alice Village mu district eyo Koboko. Nonno onagezezaako okusika ku ofiisa abadde akuuma ofiisi za URA asaidizeeyo n'ayagala okumuggyako emmundu era bwe batyo ne bamulabuukirira ne bamwambaza ebyasi n'asobola okubanga ava mu bulamu bw'ensi. Kale kibi nnyo ekiguddewo era ekibaddewo naye bannange edda bwe twakuliranga abantu baprovokinga nga abasirikale nga bagamba emmundu zebakwala teziriimu masasi naye kati olw'okuba nti kati abantu bali violent kizibu nnyo omuntu okubeera n'emmundu nga teriimu masasi kitegeeza essaawa yonna alina okuba nga yeetaasa. So ng'ate edda munnange omuntu yajjanga n'akulumba n'emmundu kyabanga kipya era nga kyewuunyisa. Ne kati ensangi zino ogenda owulira petrol station y'abantu bagibbye, wali balumbyewo, baseewo, supermarket bakoze bwe bati, kiregeeza nti omuntu alina okuba n'emmundu ng'erimu amasasi okwerwanako. Kati kaakati emmundu eyo kosa n'ekyambalo ekya gavumenti, ne bwe kibeera kya poliisi oba kyamagye, si kye kintu ekyangu ky'okuzanyira kubanga ne bw'aba akoze omusango tebagenda muvunaanira mu kkooti y'abantu. Baba bajja mutwala mu kkooti ey'amagye. So mubeere beegendereza nnyo nga mwetantala abantu abo. Omuntu bw'akugamba nti yingira walampa kola bw'oti tomala gajja gaduma kulaga nti nno omwataakinga. Kubanga munnange omuntu omusanga ng'alina obusungu bwe ate n'omuntu omusanga nga naye ebbanga lyabadde akwatidde emmundu ng'aludde ofulumya ku ssasi. Yes, ng'omuntu bamubuuza emmundu ye kakyanga ogifuna wali obaddeko mu lutalo ki nga talumanyi. Kati gwe n'ojja mbwoyagala kumusikako emmundu ate n'owunzika nga weereeta ebizibu byereere. Kale kibi nnyo ekyatuuseewo omuntu oyo yattiddwa ne tetumanyi emmundu yabadde agyagala agimusikako agikozesa eki agitwalewa nze naawe. Naye katusabe tebikolwa ng'ebyo abantu tubikendeezeemukko kubanga mujja kugenda maaso n'okubanga mufiirwa obulamu bwammwe.